Kale, yonadye msinzi do kubera nga mtu laba, okosako kubera nga mtu uliriza mubitundu byeggwanga Uganda ebyenja ulo, nebweru walio, tubala msako, era nitubibaze emirimu yonadye mtu isake engalo. Nze Vicky, nsinzira buterevu kumukutu Vicky Exclusive. Era we nkusabira video mbumbe fosoko jiweka like, etuke kwa yagalo kuchida ba no kuji uliriza mkada. Ratwe gata nga kombu tongole siru na we nkusabia subscribinga. Osobolo kubanga ofuna latest updates, latest information okuvira ddala mbuli kanyomero konna akeggwanga Uganda. Olwaleero ndoza for the first time okubaako ne Sister Junior. Obulamu bugamba ki? Obanga tebubangako bubi nga kuba mbeera busy. Tokwasika. Era omuntu by the way okunfuna. Sigamba nti neematira oba nti neeraga omanye abaddugavu obaga nti oli busy balowooza weeraga balowooza neeraga naye emirimu nnina mingi nnina emirimu gy'ettaka gyenkola gye tutwalira nnyo obudde abantu baffe okubayamba kudda ku mataka ab'ebibanja tambula Uganda yonna ne minisita Dr. Sam Mayanja nnina bizinesi zange ng'omuntu n'amaduuka gange mukuru wange hamugeyampa anoonya bugabanya obudde kati ate njagala nnyo abakyala era we mmalaawo nyenda kwebaka ogenda kwebaka oba nenda kwebaka abakyala banyigenyige ku mugongo nga senior citizen nse tolina kubonaabona tojja bonaabonera mugeyena nekunsi nga neggulu tulitankana oba gyeriryo baterere ate nekunsi gy'olabako obonaebone naye ati lisi omulamu era so ebyo bye bintwalira ennyo obudde ebigenda maaso mu ggwanga obiraba Junior akatambi kwe tuba tutandikira akaki akatambi ka kabaka kalesa abantu bangi bakakubaganyako empa wakuva ddinga amawulire gonna agava embuga abantu bagadiskasingako no tulina abasiru abatoletole n'abagwagwa muno mu babanja kabaka mulimu abantu babika bina eriyo abalina genuine concern abaluma nti kabaka yalwala kabaka sekiti kabaka muntu buli muntu kunsi kuna alwala katwaliwo abalina genuine concern nga baganda nga baluma nti kabaka mulwadde netubawo ne gurupu eyokubiri abataagala bwakabaka nabo beeyambisizza akakisa kano okutuukiriza ebigendererwa byabwe si buli omuntu ayagala obwakabaka obwo netubawo n'abanoonya likes ku mitimbagano tegeera byayogera tateekamu bwongo tateekamu common sense yekitrendinga kyagenda nakyo abaagala okutrendinga abanoonya amannya bannakigwanyiza betuta ba opportunists nabo weebali netubaawo n'abatamanyi kiriwo nga bo balaba birabe ekiguddewo olwaleero kyebalaba ekyo ekikyuse kyebalaba tebalina webagwa oba yalwala yalwala oba mulamu mulamu yasome ne people who are like that kakati zonna kati gwe netubaawo ab'ebyobufuzi naba benoonyeza ebyasitwago yaabwe yagaana kati banoonya ekinsayiti ng'abantu kwasitwago yali eweddemu amaanyi nga tebakyalina kyebalimba bantu tebakyalina kiddako kusawayo olwaleero amawulire ga kabaka gatunda nti ow'ebyobufuzi wagakozesa mu byobufuzi afuna political scores okutambulizaako sitwago paka akalulu wekakolaki wekanaatuuka kwaka kati ki ekibaddewo tewaliki so ezo zonna categories oyina zi identifyinga omanye ne targeti zaazo ziriwa era ne manji ekyuka kati abo bonna abo baalabye nga badigamba nti oyo si kabaka era eyo AI artificial intelligence ye yakagasegase bwe bagamba Ssaabasajja Kabaka bw'abadde alabika wano mu Buganda alambuddeko emyalo egy'enjawulo waliwo we baamukuba ekifaananyi ng'ali ne Balamu eyo tayali AI era baavaayo ne bavumirira lwaki Ssaabasajja Kabaka alambula beach eri abambadde obute abantu bano buli kibaddewo tebabulwako kyebagamba babaako kyeboogera Ssaabasajja Kabaka we yalabika nga mukosefu kosefu era baavaayo ne bagamba Katikkiro aleeta atya Kabaka nga mulwadde mbaazi
abasinga babadde beebuuza mu katambi ako Junior nti lwaki ekifaananyi kibadde kimuvinga busiru bwabwe tatange yalwala bambuuza bwe nayomba ne tatange recently ndujjukira bangamba mbu nyenda mmoto kadinga idiot ne muzai naye yavayo nga mukambwe muzibu this is idiot lwaki tebanoonya famire za abasinga bonji banyabwe bali kidudu bagwe eddalo baani aboogera si bonna ngambye abasinga obungi kakati n'olwekyo nze tombulira bintu byaba idiots lwaki kamera bakwatisiza eno lwaki ekifaananyi kyaluzikwatudo kati nze nange omugezi ategera bansaye bintu byetise ne bakwata ekifaananyi video ne batandika okugikabaka ebamukuba ebifaananyi mbwoyo photoshoot kyokka bino bwe basembayo mukuba olw'okuba byali bibi byo babikkiriza awo tewaba photoshoot ku bibi kubirabikanga ebirungimu bo bagamba bwe photoshoot weebale nnyo kati those are idiots they are nothing doers juzo w'ekitiibwa katikiro yavaayo nga akatambi tekannafuluma abaalaga nti essimu bagiwakanya katikiro naye alina ensobi ze ng'omuntu aluddewo nnyo aveewo ebizibu byonna ebitandikira ku lwa muntebe bw'olwa nnyo mu kifo n'abantu bakwetama kati katikiro okuvannyuma lwe yalimba nti kabaka mulwadde waalage naga ati ate ali mu lubiri ate ng'alina kenya trust is like a virginity you lose it once tedda mengo tekyalina trust baveewo nali neebuuza essimu omusajja mubadde mumugamba at least n'atakuba yadde kasimu katikiro ne bw'ayogera kikati yabalimba dda baamwetama you got full people all the time the problem is in mengo started katikiro aluddewo azanya politics bangi nnyo bali awo mengo bazanya politics waliwo gurupu eyagala aveewo kubanajebi walusibi gwe yasikira naye yamulwanisanga alejidire bwe kigambibwa so kakati in the fight olina entalo mbalangira n'abambejja bennyini mbalabaawo mu ttaka bajja ne batubuulira ebintu embuga bazitunze amasiro bagatunze they have fights waliwo yangambako awo nti amataka mangi gagenze Buganda Land Board naye abantu bagikomplainingako kati katikiro ate ne weesanga nga gavumenti yemutaddewo awo waali gavumenti yeyamuteekawo amagye agamukuumagako bwalabeko katikiro akuumibwa emmundu bakuumibwa bambowa bakyusa mubukyusa Junior yambukuumi ne Ssaabasajja Kabaka naye baamuwa which is okay by the other hand is a cultural institution kwali kukyusa mubukyusa kuba neeruli Kabakira mwali mugamba katikiro baba atambulanga world the whole concept of a katikiro loses meaning because nga convoy yeja you can't differentiate jeno naye ero gambirawo nti lwaki abannaddiini basigaddeyo mu bigo byabwe They don't have money to get guns. Kyekikyabakola babayo e China. Oba mawanga ga Asia wotegeera nti government oba lutalo nga bamonko bavuddeyo mu monasteries zaabwe. That's when you know. Nti ebintu biralamu. Ebintu biralamu. Because oba olutalo buli omu addukira mu machachi. Gye basuubira obubudamu. Gye basuubira obubudamu. Kati abamonko bwe badda ku street mawanga ga Asia ng'otegeera gavumenti eremeddwa kiki akiri emmenga awo Junior ntalo za succession kwakati ntalo za byanfuna baakola bukiriks waliwo obukundi baakola obukundi katikiro is authoritarian ayagala nnyo okulaga nti waali yeetezo institution oba onaazifuga tozifugira mu micromanagement olina okutegeera nti buganda ebadde ne bakabaka 39 they all have families they all have children they all beneficiaries of the estate ati gobo oyagala okulwana entalo z'abalangira n'abambejja mu lukiiko mwennyini abaami bakabaka waliwo omwami yasituka n'amugana naye ffe abeesobola lwaki tetugenda netulaba kuki kukabaka wafe nagambe ennyonyi zijja kukola ki zijja kujjula ate pulezidenti n'abakkiriza kati bagenda wani bagenze na
batanu babe koze mwaka binja batanu president yabakiriza ate yakatekero yali abaganya adoloza ate bakonko malide na mibi abantu sene bakonko malide ate babagame baina kudda mukufuna lukusa kuveno kuvawa eno je bavude ani ani abakonko malizawe era ino kubaga okubagulira nti mugende mu mulabe katekero mboye eno bali abantu basatu hey. Abayino okuba olukusa okusinzira ku kiwandiike kyayita ku ani nani owekitiibwa Katikkiro omulangira wasajja then waliwo n'omukyalo omulala erinnya lirinera kati tulaba nti that is a conflict abantu basatu because olukiiko lw'abataka luli waggulu lwa Katikkiro kyoko she don't know that kati ate abali waggulu be basaba abo wansi olukusa yes that's a problem kati that's a conflict. Before even we blame these idiots who are saying into your kabaka wa AI, what is Mengo leadership? They are in fights. What do we have to Mulangira wasajja takolebwa ngako mikolo gya bulangira. Lwaki baba bagende wa bawolukisa. Ye yatandika ddi. Omulangira wasajja okuwa abataka. Olukusa ola. Ate abataka yabakulira. Abataka tebali wansi wa Katikkiro. Era abataka tebalina nsonga lwaki bebu za Katikkiro. Kakati gwe w'okweka kabaka ng'ate omukwesa abataka ababe ng'ate Pulezidenti Museveni omunyankole ye yabakkiriza n'abataka tebalina ttaka yabagulira ekyo nakyo kyanneewuunyisa kubanga ate kati abataka mbasinga ettaka najye mbawe kulira juniya abataka bagende wa president kusaba ttaka atenga bataka ngate bataka ba Buganda atenga basala Museveni omunyankole abawe ttaka ndio lya bakulia Museveni yali jawa areno te yabazza wala era na abafunira ku bulange okumpi ne ttaka libasaba ne bagamba libula ke kizimbe atika kati there people were interested you see bobo tenso bije bakolo kubo bwakabaka babu kuba physically bana abasajja tebakoze mmengo system yonna newebeera y'amaanyi kasitogi nafuyiza munda munda waayo era amerika okuba okubwa mu twin towers tekyategeeza nti amerika nafu sege kyategeeza nti mu amerika munda mwalimu obunafu mu system era ne bakola ekitongole bakiyita Homeland Security. Ekinoonyerezo oba byozza okukola mu America byowagamba okukola. Tovudde ku mulamwa gw'ekyo? Yes. Kufuna. Kakati n'olwekyo. Bana basajja engeri gye bakubyemu obwakabaka. Abakuba obwakabaka buno wano Baganda. Mucere na pilawo. Na babitiibwa bonna. Tosobola kwawula. Omuwandiisi omu yawandiika ekitabo Things Fall Apart. When things fall apart, the center cannot hold. Kati olwaleero nga ne Kabaka ali discredited nti bw'ayogera. Abantu bagamba si yeye. Bamukubaganyako ebirowoozo. Nina omuntu omu gwe nalabye bulooga ali e Bulaaya nga gamba Maama Nnaabagereka yali project. Era bulooga onagamba nti Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga ne Maama Nnaabagereka nti bazaala aba ebintu ebimu ngaawa bloga sponsored by malicious people who want to put down the monarchy sponsored organized and executed in a manner that is a highly professional propaganda omuntu akubuulira ekintu ekifu nawe n'okiraba nti the source of the Nile is Lake Victoria which is a lie the source of the Nile is River Kagera from Rwanda naye abazungu batulimba and it's a lie ate ne tukikkiriza omuzungu nagamba bwe yasanga kopa Kirembe mines Kirembe nete yasanga gold ewali kopa ne gold yabaawo lwelo era ine gye yali azimba genda jinja yali atwala ki these are lies amanga galimba abantu bakiriza ebirimbo
Bali mbaba jaja wa fabata aliva hivu. Kati kusawa yoro alero. Bogama anti Adam. Ya soko kukua geographical question. Katona ambuza Adam, where are you? Yagamba I'm naked. Which is yagua. He answered status instead of location. Location. Yange I'm under a tree. Na gamba ndi naked. Ne yagamba I'm naked. Aba good. Kakati no rwecho. Waluwe bintu ebimu ebibadde bisigiddwa. Gabi kumye obwakabaka. Olwaleero ebyonooneddwa. Mwesu gwamba ntu bobu tono kati. Kakati ngona tereza ye katikida soka kulecho. Adeke bali. Na henga simu ete FTF. Mkubane emu katambi. Saba sajia mkama awamu sima. Ne sitani yali agala okuwamba Katonda. Katonda waba mungira kaganti. Bia bimu kubitonde bia tonda anga bili perfect. Yanga sitani bwa hii mbao. Teri malaika akolaje. Kakati echo kumusima techimu gamba. Techimu jisa kuru wa kuagala kuhumula. Ntie murunji. Mwe bigendiru wa bichi. Birunji. Fetu ina bachare waka. Bata andika parunji. Jibi gwera. Nga kukuteme domo gakubi. Saji angate baku vika juni ya na msaji akirizo mkazo mkubwa. Gwe kubo mkazo luare lora be. Jaka kasama teka cheche. Ogula wali aspirini noteka kuchisago chisinga balo ya bona asasula. Noku sasula iruzira. You some things vietaga common sense. Kefalo webe nduwe tunu ya monsa ya noga umani. Chintu chino kante. Kwa ugendo kubalabala mubu de. Sente. Nga binji mgenda kufa. Situresi. Juna abirako. Ga. Kale, ensonga za Buganda zo mpanvu. Politics. Mpanvu. Politics yali kuzisanyao. Tari institution ebera mu politics. Kabaka webu nyoro mulwadde. Ebiri wano birabe eri. Bino bya bufuzi. Wano waliwo kye balwana. Ekintu kyonna kasa kyingira mu politics. Kira yayingira politics weni yupi. Ne wali ba Bobi Wine bamukuba. Babu wa ya gambo ya mtachari ni ya CBS. Miaka kati. Ani ya moga. Tamu mentioni. Awano pute wabara wanga baku tebipande mungkuka. Nga ba gala uwabu wa jai imbe. Weba renyo. Era OST wanaba gamba wa mkua tobulunji haba wa. Bobi haba imbile. Techaso buka. Kakati binebi ya mpuga ya kumawa. Yalita gambi, yalita za kusaidi ya mpuga. Ana ya mpuga yatia okugende Masaka. Ani yatia katikilo. OHT waka yatia. Anti yande tubuli dani ya mtumie yukua kabaka mulwade. Anti yalia itidua ngomu genye omukulu. Anti kabaka abeda kumikolo jitwa la Buganda maso. Ogwa mpuga tegwali mukulu. Ani yali agumutumie ku. Yasabibwa. Eh? Yasabi wajie. Kwa buli baluwe kuhito gendo mtu wa kusama tigenda msabo ngo gendo. Nao ngo mtu ino kuwela mu common sense which is not common. Kati. Kati gogo mkoro uwe ntalo. Ukwate Buganda kati kilo. Chiba ita kati kilo. Secha hospital maige. Chinene. Chinene chimusinga. Kwa ya chisanga wila aja chilekawo. Kakati yandi bade ugenda kumkoro uwe mpuga yandi bade abie ya ambula. Na gendo yowe na afuna pulimo. Na andi wanonga muna mateka. Charles Peter Maiga. Singa katikiro wa Buganda. Ha, achasa wolo kutambulanga tahina bukumi. Katimbira jari ebintu ebisinga okumu lemeza wao. Anakola wa. Banja, achasa wolo kutaputa mateka. Bulunji nyo. Najja natasa sister June yangu bizibu bumuguddeko. Katenge aliko katikira ali mu court. Nyo, ali mu profession ye. Ali azakuolereza. Ali emeri bonogera ko president wa America. Mm. Kyota sola kudda mu court. Olwe kitibwa kiri.
Kasi yafu kusanga lero Trump ngali kuteira ya bank. Kakashia. Chibate chisoboka. It's a good job. Naite chisoboka. Naite kukuba ya some economics. Hmm. Tisichi ya soboka. Chisera cha ita wejo. Nige junior nabi ya sita chakula. Yanyo misera katibia gugwa. Omukulu Mathias Mpuuga yabaddeko ku Voice of Africa n'asaba debate ne Mwami Kyagulanyi. Mpuuga yagwa. Ebyo namala buddo waliwo abamulembe obwa president era ab'emmengo. Hey. Munsi muno buli omu abeerako ne mukamaawe. Uh-huh. And munsi kibi nnyo. Uh-huh. Failure to know is your boss. Nsi ebya nekulemeredde. Munsi muno teri kyetwala. Buli omu alina yamufuga. N'abakulembeze nga bavuddeko ICC bayite. Era nebawozesa. Pulezidenti we Kenya Uhuru Kenyatta yalekawo bwa pulezidenti. Mm. Ne vice we William Samuel Ruto. Ne bagende Hege mu ICC. Kakati Mpuuga ekimusumbu wa malala. Agamba bagende mu debate. Endwadde ezikwata obwongo. Arrogance mweri. Opinion oriented okuloza nti gwe wasoma nnyo. Byomanyi abalala tebamanyi. You are the teacher, others are just learning from you. It's a common disease in ekumirim. Gwe musomesa. Abalala bayinakola ki? Kugoberera kuyigira kugo. Nene ba professor abasome makerere. They are not the custodian of knowledge because every day there is new research coming out. Tebe kumirao. Babilioni abasinga obungi abatandika ezo zi YouTube ze tuliko olwaleero zi Facebook. We are not the best students at school. And most of them are dropouts from school. But they have made innovations that even people who have gone to school have not yet made. Kakati Mpuuga. Ye arrogance ye. N'obutategeera bwe bumulowoozesa nti ojja kujja mu pate ya banno. Ogikozesa ofuna kaadi obeere MP. We bakuyita mu disciplinary committee ogaane awo tewabaawo kuddayo. You use the party byebyobufuzi byetulimu olwaleero. You use the party where you want or where your goals and objectives are. But when you do something wrong, you don't want the same committee that gave you a card to correct you. Now, which type of leadership is that? Today, President Museveni asset NRM. Because delegates conference NRM ye muwobwa chairman. Era delegates conference NRM esobola okutuula negamba nti tulonze ki? Tulonze omuntu omulala. Era chairman wa party. Jenny Mukendoza we yalaba nga delegates conference NRM bw'erituula n'etamuwa n'akola ekikye patriotic league. Nga kino alaba tekijja mmuwa. Era eno abaliyo be bakkiririza mu ndowooza. Era n'akakiiko gye n'omuwozi ke yalonda be bakkiririza mu ki? Abatakkiririza basigalayo erimu NRM. Kakati Honorable Mathias ebirowoozo ebirungi byawa n'olugezigezi akole pate eyo. Naye essaawa zino ye akyali mu nnuupu. Ati ali mu nnuupu lwaki? Lwa nsonga agamba ye pate ye. Era President Kyagulanyi ye president we. Anti tosobola kubeera nga ogamba anti bwe bunanfuusi. Tuwaona lebo Nambozo yamuyimbira akayimba. Ne lwakubadde funda n'omubi angondera ng'amanyi nze musa. Nti ne lwakubadde ffe Banambozo tuli babi. Naye afazaali tumanyi mukama waffe. Mukama waffe. Osobola okuba n'omukyala ewaka. Akuyisaamu amaaso. Naye nga bagenyi we babaawo. Akuyisanga kabaka. Yeebikkako. Afumba. Akususuutaawo. Kubuuza afukamidde naye nga we bavaawo bwe bati.
No damn no funny video. Kati nga bantu waganti umukazo. Ambonya abonya antulugunya bagamba gwe mubi. Kuchebalaba. Kuchebalaba. Hawo kabakajja. Kakati chayawula Bobi Wine. Nempuga sibwa president. Omuya baby time. Sande yazeegaana. Yali kusibiesi na kereza. Nali ne medi. Program. In fact, Mpuga singa program jia soko kukula ku CBS kwa yakoma. Na hata zako. Na hata zako. Mtuwali wa mbaze mama gezi. Nesipa jiajia guno mwesu wa swangule guwa bedi bwanika. I don't know where they found each other. Nga bugula banti omunyu guta amata. Mpuga had built himself. Nti ye politics. Because politics wa dialogue ya afugensi. Consensus. Buli wobeeranga mu relationship n'abantu nga bayombagana tosangayo kikyo baveemu kubanga bonna bajja kuddukira gy'oli you'll get power by bakita batya by what nga babiri balu twakisoma mu psychology essentiality America tejoga mawanga nti lwakuba mawanga gagalega jogi. Na ya Amerika chitundu tundu kuntambula yense. You can't run away from America. Oyagala toyagala. Ojabaduka mu technology obasange mu madagala. Ojabaduka mu madagala obasange mu research. Ojabaduka mu research obasenga bebaina fertilizers. Tebawoneka. Tobawona. Kati Mpuga teyali azimye nti olw'okuba politics we wakuteesa. Kubeera mbukakamu. Wabukakamu. Wakisajja kikulu. Ngera mmengo bwe yamugroominga. Nga bwe yeeteekateeka bwatugamba teyandibye bitambi. You can't have your egg and eat it. And tomorrow you say, I don't have a hen. Awo yabala bubi. And if abategeevu tutegeera where did the rain start beating me? Wawe wasobya. By the mere fact we will be mu limelight. Nofuna backlash. Abantu. Ne bakuddiza omuliro. Dayo ononye wawe wasobya. Where did you go wrong? Otereezezza awero otya. Otereezezza awoti. Kiba kya bugwagwa na kya busiru nnyo okwewanira mu nsobi. Bobi Wine tawalananga ku Mpuga. Kwa ya mo ba lead of opposition, the highest office in Mpuga's biography. Being the lead of opposition. Namu wecha rope. Nga rope, office yo elimwe bilioni satu. Is a cent. Rope kola milimoji. Baba ya liyamu walana. Au kane person ya kuwalana kuwebi. Walita ya chua chia mani nyansi. Nidanzi singa nali Bobi Wine. Ebye bifumbiteka mbaganda bange kubanga okweyagaliza kya butonde. Antasobola kuwa baganda be lwansonga abantu baayagala okusiguukulula agamba baddira nnyo famire zaabwe ne bazikulembeza. Politics bwato bwali bannyini kintu be bakirumirirwa. Tosobola kwagala President Museveni kusinga mutabani we. Oli aba wa munju nnyo. Waliwo ebintu ebimu ng'ab'omunju be babikwatamu ng'ebyenjigiriza. Their service delivery ministries ezikwatira ddala ku Munnayuganda. Ne Trump mukodomwe yali advisor we ku Middle East. Famire nebo ne ba president wa America bana ba bali mu bigundi ebi byachi. Sectors ezenjawo. Exactly. Okweyagaliza kya butonde. Yeah. Yeah. President Museveni sisobola kumunenya mbulwaki jeno muozi yakulira maje gobadde gwe kitawo yakola supermarket ewamu yajiwa baamulirwana. Kali bitebimu just stupidity. Yebasumbwa. Nsi mwagala jirabiramu idealism. Reality. President Museveni afuze emyaka ana. Gana amaje gazimbi yagazimbira taatawo. A man who went to the bush to remove a legitimate government. And after all that, 5 million people died, he lost friends, and now he will give you power. Like that. The idiot. Abantu bagendanga ne basimba emigongo ne bakuba akalulu
government nebazichusa chechikuletera kuloza anti wanolokuba omuntu yalwana tasobola kugenda ngabe narabye Kenya hi abantu be Kenya wabalabye bakli na solida amajene gawa abantu amazi nominati made nabalumba parliament akaminati saka nabalumba ne state house waliwo ya gwe bawadde minati halo madam you are talking to Mr. Tamale Mirundi Junior let me call you back akaba kaminati made saka labye naye nze ntinayagadde ku majege Kenya polisi ye Kenya efa ku bantu bayo nokusinga ebyagira ebijiwebwa nasikuba kufa ku bantu that is a Kenyan stand which cannot happen in other countries that are serious you can't send efa ku bantu when businesses were looted Kenya has lost billions of money abantu babba maduka gabantu emoto kazayo chimba ngene hiyo bintu vingi byafa and you think that's funny yeah get in serious countries like Uganda whereby fetukuwa freedom no jana ku social media no vumabuli goya gade we have no problem with you ku social media yes but you mobilize nokufuluma obufulumi wano labanga watali ba you know that there are red lines in this country tokolya obuli kyosanze the what Uganda has a series of murder of prominent people ngabanene bakubwa amasasi nyo wano misana tukuruse elimination murders President Museveni mkogera kwa ya ganti, nze bonepa nkira kongu kubira u. Nze ndimu yekira. Nsara u. Chiteke mbuongo? Chiteke mchi. Mumutwe? Vula tufuza ya miaka agu. Atenga nebili ya vili mkaga ada. Kakati mumilitaristic government, nga Kenya fugi weba civilian, waliwe bitasoboka. Iri subaru jenvu, tasobola kuduka na iyo. Chitu nebwokola chi bwecho bwechi bakwa zaukana Uganda ne Kenya zaukana ku history zaabo lwachi Burundi efugibwa bajeno kubanga Burundi yensi mu Africa esinga muku ba president Burundi ye president yesinga ba president abadi abatidwa the whole of Africa Burundi enako 13 era recently one Bizirimana nebyalimana we Burundi ne Rwanda batibwa munyonyi nga bava okuteesa olondo jukira genocide netandika e Rwanda kakati lwaki Rwanda efugibwa genocide geno Kagame agifugisa mukono gwa kyumi because amanyi they have experienced a genocide lwaki Israeli e responding because elimba walabu abatajagala kakati fe Uganda tuli bwetu because of our history Uganda eri mama wanga manji era na atufuga gi yava kubala kyo kikulu okukijjukira Ruto yavaawo okufuga Kenya kakati ne mzei wa wano yavaawo naliba civilian ojo kusanga president ajo kugamba nti ocheza parliament Olumbia State House najate na ganti nzikiriza chemwagala chemwagala olwalero no bazze tebasobola butadda mukwanga president je yaseti Ruto yekube sase mukuguru nsite bajifuga batyo guruze kombo ya president 7 yakuyitako ngabasajja beka pese emezinga jitunude mu banga nawe kenyene noga na ye wajyo na alifa because yense tujifugira ku psychology chovola banga tia gas we baba lukanga bom no tia na we know kutia gwa wanso duka kubanga abantu baba banje okusinga aba maji amaje tegaso ko kukubisa kubanga matonofia kuteka munti isa bajja be kapise pati bakote mundu ruswahili ne ruogera okanya muda kubanga bakwata
nga totoba nazo musipi bagujemu they have disarmed you now oliya oli kosiga de bot police yegatu ya ya tugende ya munende moro ya wangaje kati atuka oli chisas loya wachali buddo gwe bayino okulinda kagade dolwechons obwentu nolire gwanga lya Kenya sigwe gusose mu Kenya bayine ekyejo kingi at one time they uprooted our line bobo chachi embassy Uganda usi like, agendera mu they are like that chobula America bagala nyo abana Kenya mbobo human rights democracy akola oh ya yakoze nyo democracy ya America tekubulira yatabameka ngejako Saddam Hussein ya Iraq Awo tewali democracy ya America tayagala bima ne yagala nyo kulaba abali mu munkole ne ifanana ngeye Kenya abantu bakujje kenkera awa America ganti egwange lyo litebenke ngogeze gobo kozeche kakati ya president 7 yategira anti African mu chuma nakutera ko dala kati naba police abali abagonvu abawano bafuka bakambwe wa police alinga wa maji kati bembera je balimu Musacha kwata wano ngata ina chisa ya. Mbira jebalimu. Nesonga mpamvu. Kalibu tebisobo kawano. Bate gese nungabili musatu. This July. Habariwa. Habana Uganda. Balagawa. Parliament. Ambavoli leko nga Uganda wa matenga haba agalizo. Maenze mkole leda guru. Jakufa. Bona. Ogwa shemba bafata nomba meka. Ba isata nomokaga. Tano mumba meka. Mumba. Beba manyikidua. Uganda yensi yoka eina bafude. Ngalwa yoti. Nenga namba ziza alutalo. Israeli okuva yatani kukuba gana naba. Ukraine. Naba Palestine. Israeli naba Palestine. Naba Palestine walie Gaza. Yagafiru abajasa abili mbatano. Abajas. Kubanga libamaze. Nga baluwano. Moruna kurumu mafiru abameka. So. Kenya abalumbye parliament. Na abalumbye state house wafude yabu. Batano voka. Fetuli matano mba meka. Haba manyikidu wako. Atenge Kenya chitu temieze satu muwiki sibidi ya batano kwekufa. Luna kurumu ripoti ya liye furumi. Kale. So kati abili musatu. Bateketa kama zika. Bagende basasuleko half za sente ku coffin. Walinda baba akola coffin ya mulako. Baba bookinge. Ee baba bookinge basasuleke kitungu. Ongera fia anti mbantu. Ate tuongera fia. Fe tukubulira kyotayagala kuulira nga kye kitufu. You either try and see the outcome. I'm not saying they shouldn't go. Let them try. Let them go. Katize chi abafaluri atano momo kaga mwafira mwa wangi mbate mwali wa Uganda kakati chinumira wa nanti I know mukunule gwanga mubamu sadaka I know tewali wa mwana wa mnabia ufuza agenda kufira that I know walora biemu no wakanga kontu wabesi jiafira mwoko tuwaka Wababuwe ni yafira, alibuwe Solomon. Baliba vila wali magirenga bauka. Can let these children of the poor die? Ibaja kutegi irengiri entufu, jibachu usamuchi. Bulivu wangu zivujano ne sadaka. Sadaka eze chisiru. Eba gamba bagenda kweka la kasa mirembe. Kati yaba Palestine. Bata andiko lutalo, lwali ruba sabaseze fire. Chiba inze. Sadaka yali yache. Yeraba gamba katukede tutaba inze. Tukede tumate. Yeri teka ya fe. Uruwa lero. Generation is aba Palestine. Zijia kuchitegela. Ntio kutomu izi la hili kulikomu wendo. Wanukulumba parlamenti ya Uganda kulikomu wendo. Nani ya gendo ugusa suma? Gwarumba. There is a cost. Nekati government ya anu retareke kwa democracy kola. Sano ugeende Kenya. Jari, toina nasonai ditwe Mr. African Community.
yempisa wali wali abantu bajjano ngabava mu America namugante ebya America byo bikomye wali entebe ono omuserikale bwakwata nga nawe olaba okoze enso bikwata omutwalo okukolekyo ogumuwo ite agenda kuwekyi papula kya mitwala ngo gitafunamu mukadde ako naye kikosa gwe katikozesa obwongo kiki ekikutaasa dda mu America olabe nzonna omwana gwe nakuba bamwita mu sandwich yanvuma naye sirika namulinda zewa namusikwatira wali nga nina amagye namukwatagana agakuumi waffe namukwatira wali kunakumati nemukuba nemuga kati genda ku embassy yaba Dutch obagambe junior yankubye nothing happened niyabirangoko ama black Dutch ama nga tabi black Dutch namna gani bikoleri kastosa na wali entebe system ndale fuga wano nabanyene yabagirimu ate endala kulika amazina wabadosa nyukide chi junior dala full figure bamo wangu demokoti cha chanze neseza nkazo yantama neno nawe yangamba akutwala agenda aino kuingiza nzaya gamba ino kuingira aye ndu yempulira mugwanga lino mai osanze ne wange ngampumode waliwo ebintu omanye kitulete eno gyonsanze okuwummula ng'owulira ebireekaani wakakamu to distance ourselves from such idiots okwewala ebyekisirwa ebyogeddwa abagwago kyekikubeeza eno I'm not saying that I'm above the law but the good thing I know my rights and when I fight stand up to fight for my rights you fight ha ha tubura banze bonsoma CV yang entalo zonaze nwanye ku social media zigwera mu negotiation because the other party is so can underestimating anega junior yani but actually in the process of the war they realize who are you who are you chamagero yangamba ko oyo yani chamagero said it nandro yes taka you junior yani you see people underestimate what they don't know but when you bring full force they realize now they know so nyamia waiting for summons I'll appear in court and to know unankwata full figure yateka sente meka molotale zaleta president afuge gwangalin kati nao yagala tuvugira au junior asiko bavugira this you can't enjoy the benefits ze enjoying my father was in the war that brought this government. I'm a law abiding citizen. If you are looking for people to bull around on the internet, I'm not a good choice. So bora ba abiyogerako bwogezi amia nze bayiza wika nkubolete nze nokufuna passport najifuna nyenda Dubai because nze mubongo wange sina amuchagenda bweru wano wamala emotoka yange hiyo I do my business as well katinda gawa kenda no umulako nokola ko ku business emwe kuwanga nochusa mu environment nova ko kuyawa no kakati environment bwechuka ha isechiri mbongo bombo nchuse ze environment kana ochina nti buliwo ba wan environment yebechuse nenda ke Masaka nenje chusa nenyenda ke Tororo nenje chusa nenyende karamoje environment nechuka nenzi so full figure za magazi gensobolo muwa we all know big people in this country nokusiba abantu kikyamu naye babasiba with a reason fenna tuli bazadde fenna yasiba katari nikutasira litagena masiba neyetonda you think for a figure teyetondera ngako bantu bamunange kenyini yavuma kotatange neyetonda yenga bamusonyi
nawa kusonyiwe ayi taina kusonyi wanze kwanze tericha sina chenna mukora tericha nsonyira wabula ye muntu atule wansi umuntu avabu vimubanga ngo muntu omukuru Yeso nyiwe mmotima enseno bulwana nayo tojiwangula fe abantu batukoze ebintu umanya abantu bameka ababiddwako abakatwe basenda munnema omuntu aine chapa mazawe myaka ago abiri kati uyu bwayogera olaba jeno wingiki nekurisura siba muntu kubanga wamuvumye nakuddamu ato inzo kumuddamu naye mu perspective ki ate tusora kubera nga gwe judge gwe victim gwe prosecutor in your own case chivula ba lawyer te yewoleleza tisubula te lawyer yewoleleza mateka nga batega mulaba Era basawa baganda batupaga te omuganga te kola ki te yeganga inzo sanga omusawo ye mwavu naye nga agaba obugaggo bakijja kiti ekyo ne sina we nkwesiga Nzize nyinako wenyimiride kusange mukasisiro msubizo obugaga. Gwarawe kasabere nyirira. Siri mutambuze wabo nolo echo. Fena kangu bitetumuwalana. Naye government chinene. Government chi? Chinene. Chinene nnyo. Mugwanga lino. Buli omwayi n'abanene. Andi wotegere antoli munene. Nga watu Afrika kuta atena okubira goyita anti munene wone nabako munene gwakubira no munene olina okubira gwakubira kati gwe wesiga inago yesiga nego yesiga inago yesiga basolo kutasa gwe enoza gwe toli munene ko munene takubasini nakula banga lulio bagamba mzeta amale junior nga basajja bagamba kabanga limubu yes bali bagenda kontaka kabanga Ninga kati junior foso sawo ya chikirizo gendo bisotingire. Sikwatibwa bwentyo. Bwemba nyendo kwatibwa. Abatwale bitongole bya police bayina okubanga bakimanyiko obe bya maji. Oda ekwata junior ne senior. Eino okubanga evudde mu batwala. Ebyo kwerinda. Eya senior efanana ne ya junior lwachi Eya junior ant fena tuliba senior government officials fena tuliba kongo ba government banji no be bakwata wano ne babatwala nga tuliba tuli hapo junior lunakurukya nge bintu bilala nga government ene evuddeko atera ne bwevake ya jeno mozi yedakera nja kubajjo how sure are you gwa how sure are you to see again doku Ah agwa ushiwa. Wado inaye teka teka endala sebu. Panga buyekera. Tukwanguira. Eh, abapango buyekera babanguira. Tuga, uyizo kuba mano waka. Atinange nkubuziza gwengoli shua nyo. Ati katigoga, katigoga anotia. Nze ndi 50-50 bisoboka tibisoboka. Nze chenjogera. Echegete eyaje no moze einzo kuba yekorache. Yedako. Nina facts. Ezichi backing. Nange bwenda kugamba nti aba opposition bali kwata ne batwala muko ku kintu. Opposition eriwa. Ojinyo ojogera bwogezi for fun. Or do you even know the definition of an opposition in the country? Nero ado chicho. Wa na yoga muge opposition. Do you even know it? How an opposition behaves? Tuchi describing abula lochi describing abulala atika kati nkubozeza do you know we try to some makerere bachitanga misinoma ukoze sebigambo nga bifanagana nenga bitegeza kidala ubwakabaka bwa buganda bwali wo munkago bote bwe yakuba sibwe buno bwe tuyina obwa muwenda buli bwa ina mata obuyinza bwa mateka bwa ina obuyinza bwe misoro nga kabaka yalonda Bulichimu nechigenda maso. Kakati uluwari ilu kabaka mwosoma constitution is soul. It's a solo entity. Chua Buganda Land Board ye wandisanga company limited. Tasola gababi ya panalizi. It's a private company. Wabibaga ambanga banyiga. Kwate maso. Kakati nolo echo. Tuve kwa opposition. Nze biyo kusibaba antusibi ya gala.
Obivumirira. Bivumirira president. Checha kubisiza amazina. President yawa abantu eddembe. Okogera byebagadde president bamuvuma. Ate kati nakuzo olo trend generalabi akuba amazina naye. Nani? President ku TikTok. Yabesonywa. Bakola byebagala. Egwanga liri mo automatic drive. Lyeriko lyokka. Lyevuga lyokka. Oyagala toyagala. Uganda. Abantu buli omu yakoowa munne n'abatufuga baatukoowa. Kati buli omu kyala by'okukola. Kyakola. Kyakola. Tuliyesanga mu kalulu. Lino eggwanga baliyita tuliyesanga mu kalulu. Kaa mu kalulu. Abakulembeze be bategeerera nti oluguudo luli terunakola ki. Terunakolebwa. Nga lwakayita mu budget yeso. Naye nga terunakolebwa. Kyokka budget za mirundi esatu. Nga mweruli. Buli mwaka lubadde luyita. Katifiri yegwanga lyafaleta tuliyesanga mukalu. Kolwe bategerera bowa oloze zitaliko kuki. Kukyalo. Abakulembeze tu nabalinga bakobi babye. Babanga bayina gye babadde. Sisawa yo kugendeka bwetuka. Nga bajjukira okupakinga. Nebe bayina okutwala. Babanga bayina gye babadde bali. Really? Oluguudo lw'ekiruddo olwo olulaba. Salama. Luli awo Salama Road. Neri eririko eddwaliro ly'ekiruddo. Nerindako mukalulu ojawulira abe machindye west yao east ngabuli kulugudo lwa salama nebakoshaga gambo gano buchanga lubanga lwa mindi mufunyeze mufunyeze kakati bafuna ba, no bugambo obwenkizo obukira kubwa bulijjo obukolowoza sante chegwa lero umseja tumuwe ye gwanga lyaffe. Sawo wetuli. Nagenda Dubai. Nenda ba kyebayita abakulembeze. Dubai bakutuma ettaka. Enfuufu. N'oginoonya nga togiraba. Mu ddungu. Ku nsi ezimbiddwa ku ddungu. Said ezimbiddwa ki? Ku ddungu. Wano abakungu ba Uganda baagenda ne basaasanya ssente z'omuwi w'omusolo. Ne baatendinga olukiiko lwa climate change e Dubai. Bana. Mu ddungu gye baali bateeseza climate. Bajeyo birowoozo. Nga wano enkuba weetonya weyeefumukula. Si we balina okuba olukiiko. Si we balina okuba olukiiko. Lulina genda eri. Mu ddungu gye waali climate change. Kale. Embozi za Junior zote zigwa. I think tujafuna yoko kubude. Na kupata kuwasika. Na aja kutuliza vingira yoko kukade. Tudenga tukubenga muke embozi zigenda maso. Uvuli ya ukunsinga kuitamu. Mkantu kanonaka asali damo. Nzijokiza hawa subuzi. You are the air good day officers za yo bambi. Au kumukua na kedi. Babade batugamba mbu enakawa wala. So bagudde offices URA ku mukwana akedi subuzi eno osobola okugenda ne weebuuza offisi eno si yakuŋŋaanya misolo wabula yakwebuuza by'oba otategedde ku misolo enkubira abantu omulanga bw'ogenda mu supermarket sabanga lisiiti ng'omaze okusasula because twakizudde supermarket ezimu zitujjako VAT ketugamba oguza ebintu bya 10,000 VAT ebeera 18 nezikujjako VAT gwe nga customer ate nezitamuwa URA ate nga gwe nawe customer bakoze bazikujjeko so kati saba nnyo if it is si musolo receipt digital receipt ngeyo ngeyo ejofuna ng'omaze ogulebintu so gisabe kuba buli w'ogisaba URA eba esobola okufuna omusolo guno gw'oba owadde kuba tekikola sense so abasinga okulwanisa if it is gegama ama business agamanyi wagajja kwatega China we gabira. Tinze bengenda nengula mvayo ne receipt yangu msolo mbanchi manyi ngu waddeyo. Ne kati batujjako atene batajiwayo. Kate customer ate bagukujjeko. So if it is no digital receipting ya manyi. Businesses zokka eziri kubukadde 15 ba 10 n'okudda waggulu ze bateeka ku nkola ya inference. Ese the business. Mama nachi taibai nachi mwagaza. Tobera nebucha yeye nyama noga atoli kwefiriz. Nawe noga kaneta vemu valuwa nisa ifiriz. Business zoka ezikula
amagoba nga bukadde 10 ba 15 zukaze bateka kuki ku influence ba business ezo nene kale byebyo ndoza tujja kuba tusinkana mu updates eziddako mweraba.